Ho, jjako akawuuwo. Bagira ngu ngo ebyenyanja, ngu novuga ebyenyanja bya Fandeyero. Namubuuza Fandeyero nyowe ko ntakumumanya. Omukwanaganya w'eggye erirwanyisa envuba embi n'omuntu wa bulijjo, Meeja Yero Muhoozi, akakasizza nga bwe bamaze ebbanga nga banoonya omusajja ono oluvannyuma lw'okukuba poliisi ekimooni gye buvuddeko bwe yali akwatiddwa. Ye Akankwasa, naye yeeyita Tindatini, ava Ekoome ku Kimi Landing Site, Mukono District. Omuntu oyo aze yeeyita kyatali ng'akola ebintu ebitakkirizibwa mu mateeka, avuba bubi obwenyanja obuto akaliirira. Akankwasa abadde yeeyita kyatali nga yeeyita Tindatinde, avubira Kkoome, omwalo gw'e Kimi we twogerera, ng'atemeza mabega wa mitayimbwa oluvannyuma lw'okwerimbika mu mannya g'abasirikale abakwasisa envuba embi. Naye bwe bamukwata ng'agamba akolera bakulu mu gavumenti, abadde akozesa amanya ga officers abamu mu FPU. Yensonga lwaki twamunoonyereza ne tukolaganira wamu ne poliisi, era eggulo ne bamukwata, ali wano ku poliisi Entebbe Division Headquarters. Ono olutuusiddwa ku poliisi y'Entebe, atandise okwewozaako nga bw'agamba nti eno mpalana eri mulimu gy'akolera, era n'asaba ekisonyiwo, ekintu ekigaaniddwa. Ngu nyowe nkaterera iwe simu, genda obakwata, ngu okabakiika motoka omu muhanda wabakwata, n'eryato ababire bari muri ya mizi nibagaruka aha nyanja babakwata. Obwo nayo n'emparana nayo eri ey'omuki, eri omu nkambi. Meeja Yero Muhoozi ategeezezza nti Akankwasa amaze ebbanga ng'anoonyezebwa ku misango egitali gimu, nti era yatoloka ne ku basirikale gye buvuddeko, nga nabwe kityo wakutwalibwa butereevu mu mbuga z'amateeka abitebye. Fayiro ze zikolebwako tulyoke tumutwale mu kooti mu mbuga z'amateeka. Yero era alabudde buli yenna abadde ateekateeka okwenyigira mu mizenga gino nti baakufeffettebwa mu bifo byonna gye bali. Bano abeeyita kye batali nga bakozesa amanya ga security services oba FPU nga baagala kwonoona operation, abo tubatandiseeko olutalo era tuli ku muyigo, na buli omu akimanyi nti yeenyigira mu kweyita kyatali ekimenya amateeka, tujja mumutuukako, si wano Entebe wokka oba Mukono, naye mu ggwanga lyonna, otwalidde ne Kampala wakati awo mu basuubuzi abalala bali wakati awo mu tawuni. Eggye erikwasisa envuba embi libadde lyakaddamu okukakkalabya nga gye buvuddeko lyali lyawummulamu nga litendeka abasirikale baalyo abamu abaali ab'ekibogwe nga baali beenyigira mu mize egikosa abavubi. Tibakukozesa kukora kubi, kandi nawe kandi niiwe nikibaasa nikikuteera ekiniga kugira ngu omuntu kuhurira tokumanya, tokandebahoga, tinkamiitingahoga niiwe, tinkaganirahoga niiwe, kureeba kugamba ngu nyowe nkakukozesa iziina ryawe ngu ninvuga ebyenyanja byawe. Kanyike Kevinizi yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Ata aturondereza ati babatiire aha poliisi, bahayo sente baba.